alien skin yavaako emabegako n'agamba simasitani yamuleeta naye I think he was joking. Stan yaba gamba ikyali mu line bwekyo saagala mutwale settlement nga Stan serpent because ebitya ono yennyini gwe tulinyirira yakitanga kiri mu line bwekyo ekyagala okubeera mu line bwekyo muneebaza Stan okuba nti yamuwa amaanyi yakitanga kiri mu line bwekyo nekibanga ekibuusibwa amaaso kakati then later on n'avaayo era ndooza mu kusaaga kwe. But I think that is a statement joking. Then n'avaayo n'agamba President Museveni ajje bakubeeyo kityuni amwene ku ssente. Kyendowooza era nakyo Stan n'abamukoseza no nga tebamuweera bujulizi. Ali eyo musajja wa. Kubanga era singa bali bamuweera obujulizi Stan alina obujulizi bungi. Alina baasudde ab'amaanyi. Nga beetaaga bave bagamba nayinze nali mutu wa Katonda nnyo ba Stan yansuula w'amaanyi. Kakati era n'avaayo n'agamba era n'akola video ng'agamba President Museveni ajje bakumu ekigoma amwene ku ssente. President yali ayimbyeko ate ne ssente azigaba. Kati ebyo tulowooza bw'obitunulira ng'ebinafu tulira ng'ebinafunafu mukko sooka ompe kuba bye yayogera n'abamulumba. Ekitiibwa Pulezidenti lwaki tonkubiramu obukubiza akasimu ekitiibwa Pulezidenti lwaki tonkubiramu obukubiza akasimu netwogeramu maanyi ngamba nti kibanda jangu ekitiibwa Pulezidenti lwaki tonkubiramu obukubiza akasimu netwogeramu maanyi ngamba nti kibanda jangu kumani ompe yo nekamotoka awo ekiwaagwa nisimanga kabeti puluufu oba ngambe nti ejangu ntwaleko mu ghetto nze nkwiseko mu zino zigeto kawempe biki zonna kusatu eno okitintale biki mu lusenyinde byonna nga bwobimanyi okitegeera ne President atonjizanga ka uniform mwana nga SFC kufangu ni forest ali ni skin okitegeera nenga biri bitamani President fala ofuyire nja ku stage byosana kola nayagala mutuufu malu mugwanga eby'abantu abategevu otegeka otya nkwa kyok festive otwonoonera abantu ereyo nga mukola ki kuddayo kusiriwaza abaana temugeza ne muddamu ne mukireeta wano mpozi mukitwale mukitegeke e Sudaani mukitwale mukitegekere South Sudaani balimba mu festival webeerayo palasa ateekeyo muwulire wumalu mwana ekivubuka tukiyiriddewo omubiri mu lo nga tekirina gwe kisasula netuyiwawo nekiyimba ebitanyuma netubiwaana netuvuma buli agezaako kirumba netuwaana buli statement gye kikola nakyo nekiwaga netukyogerera buli lunaku nga twogera birungi byereere kati kitandikira bakeizi mu bulayivu buli omu ali badde omanya gy'ova ebyo byotandise n'okwonoona ng'otandise kusinza sitaani tojooga bantu ne Katonda omujooga mbw ate sitaani yeyampa amaanyi ffe tuli basitaani ffe tuli baana ba Katonda ffe tetuli bamasitaani nedda kale sitaani kati akuumireyo waggulu bw'aba musajja nnyo kati sitaani kale kakulemezeeyo waggulu laba bwe tuweza abangi tweyawudde twesimbidde empanyi kale ensaalwa ekyusa abantu kala abadde mu bbula kawuna ze mu bbulu ensaalwa ekyusa abantu ennimi abadde mu luzungu nadda mu luswayiri akuba owe akuba awumbirira mwe munkuba ne mwefuula bambulirira tutematema empenda tuzimbe wenkolagana mutematema empenda ne mujja wenkolagana kale ensaalwa ekyusa abantu kala abadde mu bbula kale kakati oluyimba lwa alien skin oluli latest oba ntegeera lwe yafulumizza ng'agamba nti ensaalwa etukiza abantu kale nze ndaba eyange ekisooka ebigambo alien nga bw'abyogera bisobola okuba ebyokusaaga kyokka ate bisobola okubeera ebituufu lwa nsonga nti okuleka ekya sitaani kyendowooza nti kyakusaaga ekya pulezidenti bane pulezidenti Museveni asigale pulezidenti wa Uganda ago go mazima nibannanga akatali gakwekwekerera era naawe ali eyo ebweru naddala ng'oli wano ku mutimbagano obanga olina omulala gw'okaabira okuyamba okujjayo ayinza okujjayo naye ate Museveni alina amaanyi agasobola okujjayo leero ekyamazima asigala akyali pulezidenti wa Uganda the fact that yalayira kaakati naye ekizibu kye tulina ku bannayuganda kiri ekintu kimu
bwe butamanya kiki tukola era kitugattako ki kubanga gwoba wali osinzidde ku mutimbagano n'obaako gw'ovuma nga tosinzidde ku bituufu by'ebyo byayogedde lwakubanga ne lwakuba nti gweoyagala kuvuma buvumi eyo eba nsobi olumu kyekireeta n'obusuulu obulamu tebutambulira awo bannange obulamu njagala tubuzzeeyo ku ideologies kiki kyogamba nze kiki eŋŋamba that is your motto sema oyina kyogambye naye nze ŋŋamba kyova nze ŋŋenda kusigala ŋŋamba kye ŋŋamba ne bwonsanga eyo tonyiiga gwe ŋŋamba kyogamba nze bwe ntyo bwe nagambye abavubuka mwenna bali ku mutimbagano mba mwagala okukulaakulanya ensi eno mwegitambulizaawo oyina kyogamba nze nkukasa kyogamba kikyamu kubanga ABCD eri bweti nemwe obuzibu bwe mbuli bwe buti nze bwe nzijja ne ŋŋamba gwe tolina kyogamba kuba tolina magezi gamala onvuma buvumi tumalirizanga ekirowoozo ekyange kyekisigadde kitambula gwe teri asobola kutradinga kivumo kubanga ekivumo weewola kyewole sigala tubale ku TV n'aligament ekivumo kiwavuma kino waliwo mulala eyakikola ki nti gundi yagambye bwati kyokka tengizi basigala bakwotinga ebyange bye nakola ki katugenda okumaliriza ku social media ebirowoozo ebyammwe biriko bitono mulinako ebivumo bingi ng'ate bwe muvuma balinako ebirowoozo bingi kakati tuddeyo wali okuvuma tekulina kyetukola ki kyekutugattako awo nga nvuddewo Uganda ekyakonfusinga nnyo abagirimu n'abagijjamu lwansonga nti engeri gye twembracingamu be twembracinga teri mu order mu nsi endala hafi asobola okujja baveterana babadde muga mu TV bagamba n'ekiwala ekyo kirungi ensi nekkiriza nti hafi mulungi era ne bamusupportinga mu Uganda tekiriiyo era kyovola nze nsekera nnyo abalowooza nti n'omukadde wa wali yakuwanye n'omukadde wa wali yakuwanye ogenda kufuuka wakabi never nonta ntirunga ensi ekkiriza nti nno bannayuganda nga bamaze kukkiriza kati ekizibu kya bannayuganda bo tebaba na nsonga nga baagadde omuntu bo bakeera bukeezi ku makya nga balina gwe baagala yakeera ku makya nayagala alien skin n'amuwagira nsonga ki talina naye yakeera bukeezi nga kimunyumira ekyo kintu kisudde bannabyabuukira etokota bannayuganda kikeera bukeezi nga balina gwe baagala ekyo kitawanyiza bannabyabufuzi wano mu Uganda balowooza nti bagezi ne bagenda wamuseveni bali asini nga balowooza bajja kuba Bobi Wine kubanga bo balowooza balina amagezi lwansonga nti bannayuganda bakeera bukeezi ne baagala Bobi Wine kale ne pasite yatambulira kakati ne bookeera ku makya n'omukuba tebajja kumukyawa naye kira kikonfusinga n'abaagalwa singa teba bagezi kimala ng'alaba ayagalwa kuba teyakolerera kwagalwa nnyo okwo olumu era tamanya nti basobola okera kumakya ne bamukola ki ne bamukyawa kyova nze mu credit kigenda okuba njagala kuba Kyagulanyi credit time etuuka kali ngenda kugayo kimu yes there is a Kyagulanyi politician naye amaanyi ga Kyagulanyi politician is Bobi Wine the ghetto gladiator kyova Bobi Wine tasobola kera kumakya n'asalendalinga ba ghetto president kuba amaanyi ge wegava ye wali omuntu wa bulijjo abonaabona omuntu wa ghetto ayagala essuubi the moment he surrenders being a ghetto gladiator kitegeeza nti bayambuse nabo bagenda osigala nabo abali wansi ajja bbaako gwabakoze eki gwabalekedde nekyali kibadde kitandise era nga batandise okugamba nti yali skin ye ghetto president kibadde kitandise otambula naye because amanyi amaanyi ga people power wadde yakiraba yasirika kubanga singa yakyaŋŋanga bandi naye bandi mukubye tumaliza kiri kimu ani aseesa kuba bino bigenza okugwawo nga alien skin yakamala okujjawo Nkwakyo festival Uganda is a full-time job kyovula nze mbagamba ekintu kimu kubanga bwebanga bano abaana bayombesa gundi kola Nkwakyo festival eyo noona bannayuganda banna Nkwakyo kuva gundi we yafuluma bwati tewali era agivumye lwaki bagivuma kati enkyabitex alina pressure nga annyonnyola ku Nkwakyo festival kyekyaliwo kati mmaliriza bwe nti abali mu Uganda mwe bali kukola ssente namwe abaagala okujja ku Museveni mwe bali kukola nnyo naye Museveni kireka wa champion good agende kusomera mu Uganda Museveni yaweebwa contract y'okufuga Uganda emyaka emeka 5 era kumwe wali abagamba nti Museveni contract ya Banzibe
naye we yakimanya nti mwamugamba contract ya banzibe kakati wadde contract ya myaka 5 buli lunaku amakinga sure nti olunaku alusayininga okuba nga alumalako kati akyatufuga nnyo kati bino bye tuliko bwe tuba tuli mu bino teri afa ku Museveni kutufuga kati no tuba tutandise abali bewagira okwa because buli bantu mbera nga muli mu line yemu wabeerawo kyamu usually batanya kigaba abasajja balina abakazi abangi kasobola nga basirikidde bakwatagana weetereze waliwo ekigenda mu maaso wakati bano baali banaamalanga beevuma ngeri beesijja akaaba ngeno olunaku luyita ozajja n'okuzanya njagala okwebaza awa gundi tumalirize kale